kukolako abalungi abatulaba programu ya fabachara wazira chagena maso tuli mukada feshi Muhammad Golobi ndio gwasemba yo twaleka muganda wa fomu muzikiriza bamtansekaka ayagenda kwa somu kya ranga Yakobo nga abasizi omukyala wa omazamaza kaseera kawanvu alwa nafuna aki nebuli kitundu fabari olwa leero tulwa kubeera bazira kiba ne kalicha yaakyo ayi tulina okurespecting okwekitiibwa kuwangwa bw'abantu ola nti abantu balina obuwangwa naye obuwangwa bw'abantu bano bwali bw'amaanyi omuntu omukoso otya emyaka egyo na gyonna kutwala muntu we n'omuwa omulala nensonga ogirina tifuone ewaffe tukola tuti tetufumbiza mukulu ng'omuntu atannafumbirwa ati Allah talina w'abavunaanira enkola yaabwe kasemwe kuteekerawo enkola nga talina kyetanaba ne bagikkiriza tekirina mutawaala bayagala kukuuma butayitawo fitina Lwaki omukulu ono afumbirwa omuto n'asigalawo manya omuto afumbirwa omukulu ng'aliawo bo baki nene ewaffe nno kyaliyo nga kiyabika bubi muto wo okufumbirwa nga bukyaliawo ate mubawalabu ne kisukka kaakati bano bakuuma ekintu kyabwe era katwaleka mwana mulenzi agamba nti nze omwana gwe nali njagala mulala n'olw'ensonga eyo bwebamugamba nti ssebo kale kyegamba bweti yeddemu n'akwata omuggo enkoni n'addayo n'agenda emyaka 7 olaba obuvumu abantu bwe balina ati okwegamba bintu ebintu byedda bw'oyagala okubirileetinga n'ebya leero tebikwatagana olwaleero omukyala ng'obadde omwegombi n'omuwaamu emyaka 7 oba tokyayagala mutunulako era nekyebuuza musajja yali musajja mugumu nnyo mubiseera bi omusajja newankubadde niyo 7 nga mujja okuyita muntu era ebitundu by'omubiri ebimu ebyali ebyamaanyi wekanga bi naye bulisi bwe kyali abantu baalya abantu ebintu bye baakozesanga n'emmere ngeringa ebazza obuto nze kankuweeyo kimu singa twali tukulemedde ku nkola yedda gweseeka wandibadde tutunulaku otyo nange nandibadde situnula bwendi singa tuli bavubuka bato naye kati ffenna tutunula ki problems naye nga ffe tubisosonkereza tweteeka tukolayo tutalina kukola nibyo tutalina kukola njagala okukulaga omuntu katonda ne bwolaba yanyiriza abantu bali omuntu n'akwata enkumbi n'alima nga yakera ku makya n'agenda mu nnimiro n'ajjayo n'emiwogo n'alya n'agalamira wali ne yeebaka n'anywa amazzi n'akola atya n'asimba ebinyeebwa ne bikula n'akungula n'aweerezaako atalina kyeyakoze naweereza atayiseka gwobimanyi naweereza atalina kyeyakoze ate nga muwera ddala n'omutima gumu eddebe eyo gitwale wahaji Mukasa ne bagimutwalira kati omuntu gwe bakoledde bwe batyo baba bamuzimba buzira nakumanya nti ebintu babigaba bagaba naye olwaleero omuntu agula amandaazaaga abiri n'alaba nga munajja nagati wakiri ensawuka zoononeke nalikubamuzawo abantu baliira amandaazi mu bulangiti yekwese bagula kiki ali ku mandaazi tasobola kulirya nabunaawo ate nga emmere y'omuntu omu imala ababiri kuba okulya kwa buli lunaku kati buli muntu alowooza ku babe fe bakadde baffe baleetanga abantu nebabateeka sika gujjukira bagulanga ekisaakati owokuna ntuyingire ntulyemuse netufuluma anga naasumulula naye kati baraka zonna temukyali not even in water so musajja wattu yakubwa zeeyo omukyala myaka 7
kubanga omutima gwali gwagala ono yamutalaka ono tasobola anti enkola yali teesi bwegamba yaitegana baluganda yaitegana yasigana bombi naye ngaera kati nono jajja obuvumu okulunda emyaka omusanvu ngamanyi nti ono ajja kuba ajja musanga nga akyali kaweredde teri ajja mutwala teyajja muzanyirako kasamala okugamba nti ono gwolundira embuzi kiwedde ate good enough yalundanga nga ayinawo wano omukalo kakati alina yeemulugunya naye okwemulugunya kwabedda ate nga sikwakuzza mukazi nti si ono bakuwa mulala oli omusigazza ni kubanga era okumuzza kyali kikola ki ate kibuuka egu nkola yaabwe nti kati ate ono adde ate ono agenda era onoono tebamukuwa anti bw'omuzza bw'oti kati ate obanga omuto yafumbiddwa ng'omukulu akyaliyo kakati oli twagamba yali yalina ekikyamu ku maaso naye nga structure tagambikako kati ono naye structure naye mukuumira awo nti wange kale era kale naye ng'oli rekyo so beautiful ne the structure omanyi structure ne beauty ebyanjawulo kakati wano muyitirivu ate katonda yakola omusajja omusajja bw'omugamba ku beauty ne structure onoonyeeko buli musajja asooka wano naye lwakubeera n'akulaba eyo toba onootya nnyo kubanga beauty eri relative ate eri in the hands of the beholder omulungi ewuwo ate nze ayinza okubanga wange si mulungi sibagumya yenkola nga ye alabayo era ngaola batambulanga bagala wali ennaku ze bazuulazuula abasajja abeeru abo batuuzabuziza nnyo nwaku baluzuula sijja dwogera naye buli omu ajja onolabanga munne munne gwatambula naye nga mumativu birabire ku mikolo wetanya ogenda ku mbaga niwe olabanga bantu ku mikolo olanga abantu buli omu afunye munne naye nga buli omu mumativu nga yoyaga nti yoyo gwalonze mubaki mubangi so beauty naye allah yakikola nagamba ti nawe nti matwaba aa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 
yagamba matwaba nakugamba ti omusajja iye katono manyi cho kutojeyo kasita wa sono Uwa wata chate vinkindi. Ngano nye ulala. Ati kati ya ulaba hata jena utunuli na wala. Hala chavamu waka kumo. Kupanga yari genze inga atunuli ya atunuli ya atunuli ya. Msaja yani wada kupamu kumi chifalu. Na hii kati kwa ne kumo ila Allah uli wola banga ya teka chino. Chiechi kuoyo chali. Kasa kugama tuko makubana. Kati ya waka kugama ntio yari didle nyo. Kumao. Asoro kuwa guza. Kati ya masajja checho. Kati Yakubu. Amazo kufuna le. Atiba mbaba. Yagini wa kujana mga kujondi azamanyisa. Kulabu ya wito uli azamanyi. Kujana mwa anza. Tiwani wafu. Jaa agota ate gede. Tiwani wafu nkola yafu. Kulaba nkola yafu. Akagamba katendo ni mudini kakuu. Iya. Omanyiti ni nkola yichusa hukumu. Totally. Ni mtu nula gamantu wa eri yeri. Bala mula bulala. Nazi no? Bala mula bulala. Luankola? Luankola. Tufani ankola ya fe. Tukola kwetuti. Allah ya furumia aya. Nakati uruwani rechata wanyama. Nizando. Hurri matada ikum. Ni weyaliya girenu. Nagandu wa antaji maa abaina luokhtaini. Illa maa kad salafa. Chipa chitegeza chindi bali bachikola makadi salafu ero abadatulaba uganti ati fyali chitia a ne Qur'ani chogera bali bachikola ne kati kachigana kachigana tuchiza togatta ba ruganda babiri
إلا ما قد سلف أكاد شو أنا ويتولي إيه قد سلف تجي أقوى تقولي نيجي تينوك تقولي ترى ولا بو بزيرة بو أبوي توم يسولو جاس جاس ولا مقوى أشي نريه نريه كيف أقوى ينقول نيجو وعلي روجين لوكلي نبغى بيرة بارو أبي سناس أوه نيو عندنا كتر أجرنا عندي بابي دينا نيجي مبنيا نيجي بالي بو ona malo kufuna leya yemulugunya kuchili kye bamukoze ne bamuteeka mu line na runde mbuze emyaka emirala musanvu ne bamuwala ekyo na se kikowe bakati basi naye okuse kikowe seeka ng'omukazi wali olubirira okumuwasa n'asooka yeebuzaabuza n'owasa ono omulala ne wayita emyaka kkumi n'ena olina agamba semakula no wali ogambye okumpasa I'm saying. Miaka kumi nina angiro ucha nziza mwebe. Nenda kuyamba. Kuyamba kuyambi. Na kuyamba katitirela tonta tonsumbwa. Kupanda kuyamba kuyambi. Elabi ya mulembe guno. Guno. Enei. Kakati laia ufumbo da. Sorry. Rachel. Neugoro za Yakubu yalita yalita chimanyinti. Yalita okusokuru ndo kwa soka. Yalita lubili ya Rachel. Era Rachel yali tashimanyi. Bulungi. Naye Rachel wawulirako nga yemulugunya nti taata ate lwaki otwala leeya ati nze ng'omusajja alunze embuzi ku lwange baali bamanyi oda. Teri agamba. Nze yagambye. Yes. Obuwangwa ffe bugamba. Naye wano. Obesajja wano respect yakendeera. Ati kyekula. Tekyali muntu awe wa kitiibwa. Yeah. Omwana ku muzadde omwana bw'asalawo nti ngambye. I'm above 18. Yeah. That's my choice. Above 18. Above 18 yoyo. Yaleta. Aina aba promoting above 18. Eh. Tebaina nsa bali kabagala nyo kano. Bali kusente. Kusente. Eh. Kakati la Rachel agenze mbufumbo. Chokanga mkulu we yazala daba na bana. Eh? Agenze. Ru'ubail. Shamu'un. Lawi. Ne Yahudha. Yeye mzo bazaar. Chokoli yaligwe sibwa ayagala. Katika tona naga ntikazaala abaana. Ono agenda okuyingira olwekyo. Ng'oli alina bana. Ndi amwagala okukomala ng'ono leeda alinaffe okubanga wayitawo emyaka musanvu. Ng'ono bana abazadde. Ekitegeeza n'okwemulugunya kuwo oli kwali tekukyamuyamba. Kubanga yeemulugunyiza yandyetukuziza. Niye yazaala buzaazi. Kakati Rachel bw'amala okuyingira mu bufumbo. Laia n'ayaniriza Rachel ng'alinga ayaniriza muganda we si mujja we. Ne babeera mu bufumbo. Kakati Katonda n'asiba ono. Manyi ono laia. N'amusiba bepa. Okuzaala kunaakubeera awo. N'akoma ku abo. Kati ate ne Rachel. N'atandika. Wa. Okuzaala ne kugaana. Ye Mungu. Oli azadde abaana bana. Onjukira ba Luganda. Oli ayina bana. Oli Yakobo. Ono gwe yali ayagala ennyo. Tazadde. Okuzaala tazadde ate n'oli amusibi. Akatunuulira obuzira. Ono alwana gaayo kaana. Ate baba agala nnyo mulenzi. Ate Laia ng'alumwa nnyo Rachel okuba nti talina mwana. Kati Laia agamba Rachel. Rachel nti kuzaala nga bakugaanye oli gundi oli singa bamuleeta naye n'afumba bateesa. Nti ani nti Zulfa. Anti kati amala okuzaayo emabega. Omuwala bwe yafumbirwanga nga bamuleeterako omu amuyambako emirimu. Kati ono Laia bwe yafumbirwa ne bamuwa omuwala gwe bayita Zulfa amuyambeko ku mirimu.
nerecho bwe yafumbirwa ne bamuwa balha amuyambeko ku mirimu kati one yazaddeko tiyayangu wa kugamba Yakubwa wasi wano wabula yagamba le yagamba laya yagamba recho direcho omwana waffe mugambe awasi oyo balha osanga munafuna omwana yatiwa recho yabamufunye Tureche ya bera mfumi. Andi kulaga that spirit. Spirit. Mm. Mm. Spirit. Kagamu waki baberenga makagari. Eee. Ni walioka baby. That spirit. Nakati ngareche ya kiliza. Nga agamba ya kubo. Yuguzala angabo kuganyi. Eh? Try here. Buyabera ni bala. Nadala. Na ina atazala. Ati amba nasumuro la laia. Nadamu nazala. Kwa mutima uwe. Kugambi. Allah kastofu, unamutima mwanju pomurungi. Nga gulavu. Obuziro wali yao. Kati onataza davana babili. Habana babili yao banzale yedani ni naftari. Na habongira kubana. Ii, na wiza mukaga. Nga kutiva na bakuzara. Allah na musiba kumukaga. Ati balha na azara. Balhum tege duwa recho. Ayazo kuyamba kurecho. Ati reche racha alina. Ati balha na azala. Balha wa azala. Katunda sibila yata ukoteli mwana. Zulfa liwano. Nirecho tazala. Laya na agamba Yakobo. Kisa kuwa ni wazulfa balite vanda zala. Ulirecho tanda zala. Nagandi. Ono zulfa. Nagendi wazulfa. Zulfa na Azara, abana babiri, Jadu ne Ashiru. Yakobo yali mukuzala. Mukuzala. Ee, akati ono ebyo kuzala byaggwa ya musiba. Ne Zulfa lwazala babiri na musiba. Na musiba. Kati obano manya baliwo. Waliyo mukageri. Neno waliyo. Babiri. Babiri gumunana. En waliyo en tuwira biri en waliyo munana kati. Wazulfa yakola ki? Yazala. Kati atanazala yerecho. Atenga Yakobo yali asinga okwagala. Ne Mungu namutunuliza nga recho atakoze ki? Tazadde. Ne batubira. Ono tewali mwana. Ono tebazadde. Ono takyazala wa babiri. Ono wa mukaaga. Ono wa babiri. Oli wa babiri. Recho. Tazadde. Wakati ya chasigalira kwali kuwanika mikono. Bigani. Kuwanika mikono Mungu na ayanukula. Ayanukula. Recho finali nafuna urubuto. Niga mbubu naye asembyeyo. Recho wafuna urubuto. Na agenda azara omwana. Bamuyita Yusuf. Ayogeru wako. Nti mubitonde. Ye namba biri. Mubulungi. Mubantu bonna abasajja Allah be yatonda nga nange mwedi naawe mwoli. Ne jojo mwali jofuna ne Jafar. Jafar nega mwali. Ne Jafar mwali. Iyi namba si yaffe ya Yusuf. Yali mu namba bbiri. Akati bana Zulfa azadde ogwo mukaaga. Sorry ono mukaaga. Ono babiri munaana. N'oli babiri kkumi. Kati bazaala w'omwenda ye Yusuf. Ekyali awo. Seeka ebintu by'edda. Era omuntu bw'akugambanga nti edda omanyi tekisobola kudda. Yeah, yeah. Celebration. Munnaye gwe njagala ennyo n'andesula akaana n'azaala akaana ate mu kaseera si Yakobo. Yakobo si ya celebrating. Banne. Banu. Laya nasanyuka, Zulfa nasanyuka, ngabona balikuwa at last. Ne Balha nasanyuka, ne Gundi nasanyuka. Na yengo n'omwana mulungi okusinga bano bonna. Nga n'ono Richard Sechiko inaga. Baby kan. Yakobo n'ayagala omwana. Bayita Yusuf. Ati Uganda kirabika Yusuf wona wajira. Nga Yakobo emyaka gitambudde. Omwana ow'ekikadde. Ow'ekikadde. Olina abaana kkumi. Kati omukyala w'oli gw'oyagala okuwasa. Naye tubuulire omuseka w'emyaka emeka ewegiyiseewo. Muwanvu. Omusanvu n'omusanvu.
kumine gatta kuwa na abana bazali bana bana bazali twa eroli achali ndirira eh akati okukakana na agwa mukaganga kagera akagamba eh the patience base ulika koma ukakoma Tulese anga tulese Yakubu kazala abana 10. Yazala 10 oba Rachel yeyonga nazala yo mwana omulala insha Allah taala. Tukwenda mukadde ofeshe. Kati ya kati ya wabu ya kazala 10 no. Ya kazala the 6 na ababili na ababili no. Shitegete mukaga leya. Zulfa babili munana. Balha babili 10. Nero rafeo yakazala bana 10 yakoma kwabo yoyo kubana 10 nomu yakazala bana 10 nomu bayongerayo biche byaddako tujja kwena kutandikira insha Allah onako oruddako nze habisema kula twaza muganda fe Geoffrey Jaafari ali miyuma ne mukadde wange kubaza kubera fena assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.